Magezi munnange era kutambuza byonna gye butambudde bukisa kuli buli kintu akutalemu omukisa webaze mukama munnange mwanamula nusunakaja kubatu batugamba nti munnange yaani mazima ddala yebaza mukama katonda olw'okumwagala bweyetulamu naye pemunagaba naye mbutuufu nsenkananga gundi siina kino wadde nnasomako naye mukama onjagadde kuki mukama weebale nusunakajako munnange wale tuyimbira kayimba kano webale kusiima sema ayi kano ne gyenvuddewo munnange bwali bwatuuse taliba mwangu olwaki pulogulaamu eyinza okuba nga episodes nga 15 gyenvuddewo abantu nabasinga balina gyenvudde mungi lwakuba bamu bamuwumbirira naye ngaabantu abasinga abali successful balina gyenvudde kati nze mungu wanyama n'embeera yakuba akatabo besomere sijja binya tekajja kuba katabo gutabo ojja kuba ogutabo kubanga olaba ku myaka egyo w'oli omanyi tulina okwebaza mukama katonda oluusi lwomuntu wewunzawunzaamuko nogamba sijja kumwebaza biki biki naye bw'olaba mu butuufu nga olina by'osinga ku balala tula wansi munnange efukamira ku maviiviigo webaze mukama katonda ndi mukama weebale buli kimu kyonna ky'okoledde obulamu nnina tolina kirungo kikuluma tolina wakuluma ekyokulya ofuna nga buli kimu kikutambulira bulungi tobeerawo nti wano balwadde ate abeeka baagize bwe bati webaza mukama katonda abantu abamu ati bamanyi balina kusiima nga bagagga nnyo wanna bwalinda okugagga wali osiime katonda batojja kugira aye nga oluusi naye mugagga naye nga takiraba wa mugagga kubanga osobola kuba omugagga ow'obulamu ng'oli mugagga owabaana oli oli nga balina bonna tebakwatagana ebyana biri awo munnange tebitegeera ebyana biralu binaabuuzana byebyoba ne bamuliraanwa kale kwegamba bimuleetera entalo oluusi oli nga sekyo kyokka nga tanagula motoka naye nga mu takisi mwatambuya tafunye kabenje ngendala zisaanawo
Ya, kani. Ngana tambuye mu taxi natuka mirembe. Yes.